Ngena kuzo mwezi kumi omwezi guno abatuuza bawangalira mu kitundu kya Kiteezi mu disitulikiti ya Wakiso bagwamu ekikangabwa kasasiro bwe yabumbulukuka n'agwira amayumba gaabwe era ng'abantu abasoba mu 35 be baakalugulamu obulamu. Abantu ab'enjawulo bazzenga bakyalako mu kifo kino okubasaasira wamu n'okubadduukirira bano nga bazzenga babadduukirira n'ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo. Songe ekibabadde ku mutima ky'ekyokubeera nti obanga gavumenti eneebakwasizaako okufuna ettaka gwe banaddamu okuwangaalira. Wabula nga kino amyuka ssaabaminisita owookusatu Rukia Isanga Nakadama akyanukudde olwaleero bw'ategeezezza nti bamaze dda okufuna ensimbi nga kati ekisigalidde kwe kusalawo wawe bagenda okufuna ettaka. Obutasukka mwezi tujja kubanga abantu bano tumaze okubajjawo wano kubanga tulaba nti ekisinga obukulu kya kufuna ettaka waliwe tugenda okubajja tukya negotiatinga n'abantu abo okulaba ettaka we liri ebantu bano lye basobola okubeera ku kyeki kyatulwisizaamu naye nga ssente zo we ziri kasita tufuna ettaka we liri nga tugendayo nga tulisasula nga tutandika okubeera nga tubalilocatinga. Honorable Rukia Nakadama agambye nti bakaawonawo baakufuna obukadde bw'ensimbi 5 abeetaaga obujjanjabi baakuweebwa emmiliyoni 1 kyokka nga n'abaali bapangisa nabo baakukwatirwako ensimbi 7-7. Okusookerako beebo ababadde bali mu rent tujja kubajjawo bo babeere ng'ate bo tusooka tubajjewo bagende ebintu ebirala byonna ebigenda okubeera nga bibatuusibwako mpola mpola bajja kubeera nga bafuna wano amawulire tujje nga tubibatuusaako nga tubibawa like the 5 million compensation like the 1 million for the sick people n'ebirala ebifaananako ng'ebyo. Hajati Minsa Kabanda ono nga ye minisita w'ekibuga Kampala era nga y'omu ku beetabye mu kwaniriza bisaka ow'obusobozi ategeezezza nti yafiisi ya ssaabaminisita yeegenda okukola ku ky'okuliyirira abantu bano ate ekitongole kya Red Cross kikole ku ky'okugaba ebintu. Asobodde otuwa ebintu ebingi ennyo olwaleero neebaze n'abantu bonna abatuwadde ebintu kampani ziweze nga 10 ezenga ziwawana ebintu njagala bawa assurance nti ebintu byonna ebizze wano biri safe era Red Cross babituwanga KCCA tubikwasa Red Cross buli muntu yenna alese wano ekintu tubikwasa Red Cross listi weziri ez'abantu n'abantu abagenda okubeera compensated tubalina nga tukozesa UBOC tukozesa LC1 tukozesa mmeeya wa wano. Ku nsonga ya kasasiro minisita asabye abantu bonna basobola okubaako kye bakola ku nsonga ya kasasiro bajje bakwatagane n'ekitongole kya KCCA nga bwe bakyanoonya ekifo eky'enkalakkalira aw'okuteeka kasasiro. Saba tugenda fenga KCCA okugula ettaka ettaka lye tugenda okugula tulinoonyanga KCCA tufune we tuyiwa kasasiro awaffe nga waffe kubanga tufunye obuzibu tuwe tugamba tugenda kuyiwa wano nga wajjula kubanga ffe tujja kasasiro mungi KCCA fulumya tani ze 12.5 buli lunaku ebyo biba bingi nnyo ebintu. Bw'atuuse okwogera ow'obusobozi Bishaka akubiriza abantu okudduukirira nga bannaabwe nga balina obuzibu mu ngeri y'emu n'asiima omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa olw'okukuuma eddembe mu ggwanga Uganda nga buli muntu alina eddembe okusinza mu nzikiriza ye. Kati ekindeese olwaleero nazze n'ebintu ebyokulaga obumu omuntu bw'aba mu bizibu kubanga mu Buganda wano babeera n'ekigambo kyabwe nti munno mu kabi ye munno ddala mu Buganda n'omulunyoro omuntu akugonza munno omuloora bw'oba oli mu bizibu singa mu ggwanga waba tewali mirembe bino byonna tetusobola kubikola abantu bafuna ebizibu tuba tetusobola kugendayo netubeera nabo mu kusanyuka mu bizibu tuba tetusobola kubeera wamu naye omukama Ruhanga w'obusobozi Bisaka tusiimye nnyo tusiimidde ddala ku lwa gavumenti ku lwange nga minisita w'e Kampala n'emiriraano nze amaze okwebaza ebirungi ebyo byonna njagala gamba bantu baffe nti taata waffe ow'obusobozi guno si gwe mulundi ogusoose okukola donation
abadde akola donations emirundi gyonna buli abantu bafere babafunye obuzibu. Ekitegeeza nti alina engeri gy'asomesezza abantu omutima ogw'okugaba. Owobusobozi azze yeetisse ettu eri abantu bano eribaddemu looleza obuwunga nga zibalirirwamu kiro 1.8 ttani z'ebijanjaalo 2 loole y'amatooke emu muwogo omubisi ttani 50 byongera okuyamba ku bantu bano ababudamizibwa mu nkambi eno. Director Mugisha Didas Nguma, omutandisi w'essomero ya Junior Nursery and Primary School, ng'essomero lino lisangibwa ku kyalo Jagala ku luguudo oludda Garamba mu divizoni ye Gombe mu Nansana Municipality. Ono obutasasula abasomesa be ensonyi azifudde busungu nakakana ku bannamawulire ababadde bayitiddwa abasomesa okwekubira enduulu era abadde akuliddemu eddimu lino ye mukulu w'essomero Gordon Asimwe, ng'abasomesa bano babadde batuuse okwemulugunya kwabwe okubayamba basobole okusasula bannamawulire okukubwa kiddiridde olukungaana lwe babadde n'abasomesa era ng'abadde bagenzi wa dayirekita okusobola okwogera ku nsonga eno. Kyokka olubadde okuvaayo dayirekita w'essomero lino atandise kukola fujjo ono atandise n'okuba munnamawulire Robert Musanje agakonde. Kyokka waliwo Musanje kye yeewomye ne kikwata ekisenge. Oluvannyuma lwa kino Mugisha obusungu bumweyongedde n'alumba munnamawulire omulala Daniel Seranga naye n'amukuba agakonde okubadde n'ensambaggere nga bw'ayita abayizi okumwegatako basobole okumunoza. Olutalo luno ne mukyala wa dayirekita nga y'abadde akolanga bbaasa ow'essomero lino naye alubaddemu era atandise okuyombesa abasomesa ababadde bazze okubanja bba. Abasomesa bakakasizza nga bwe basobodde okukakkala byejaabwe kyokka kibeewuunyisizza obutasiimibwa. Abadde omukulembeze w'essomero lino Gordon Masimo atunyonnyodde n'omuwendo gw'ensimbi gw'abadde afuna nti gibadde 40,000 gyokka kyokka abanja emyezi 2 nga wabula mu kifo ky'okumusasula ate kati bamusenza luti. I was called to head this school by the director by the beginning of second term. Then the term closed on 23rd August. That's when we completed the term. Teachers did their work, and as a head teacher, for me, I don't pay salaries. Salaries are paid by the director, plus the bursar. The bursar is a wife to the director, and the director is a paymaster. Kyokka ekisinze okwewuunyisa nti newabadde essomero lino erya primary kati lifuuliddwa university. Ye mwebaza Justus nga musomesa akasizza nga bw'abanja Mugisha ensimbi ezisoba mu kakadde akamu kyokka olugezaako okumubanja nga mukambuwalira. I worked for 3 months. Now I'm demanding only 2 months. So other teachers reached me asking me as the head teacher to take them to the director to give a report why they are not paid while they taught and completed the term. N'abasomesa bakivumiridde era ne basaba abazadde okwekenneenyanga amasomero gye batwala abaana baabwe. Bano basabye ab'ekitongole ky'ebyenjigiriza okuvaayo okulaba nga kibayamba basobole okusasula ensimbi zaabwe olw'ensonga y'okutyoboola omuntu yenna kimenya mateeka era okusinziira ku ssemateeka wa Uganda kino kivumirirwa kubanga si kya bwenkanya. Gye buvuddeko ekibiina kya FDC ky'ekiwayi kye Katonga kyalangirira enteekateeka namutaayika ey'okutondawo ekibiina ekipya era bano ne beesoma nga bwe bagenda okusaanyaawo erinnya lya FDC. Mama waffe FDC tugenda kuteekateeka enteekateeka ey'okumuziika mu myezi 6. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Olwaleero bano babukeereza nkokola ne babissaamu engatto paka ku kitebe ky'akakiiko ak'ebyokulonda ne batwalayo ebbaluwa esaba okutondawo ekibiina ekipya kye batuumye People's Front for Freedom PFF era nga balina ekigendererwa eky'okutumbula eddembe ly'obuntu wamu n'obwenkanya eri bannayuganda ng'ekibiina kyonna nti kibeera n'akabonero. Bano basazeewo okukozesa akabonero ak'essimu ng'akabonero ak'emirembe eri bannayuganda bonna nga langi z'ekibiina zigenda kubeera enjeru ssaako ne bbulu amanyiddwa nga royo bbulu nga balina n'eŋŋombe egamba nti Freedom for All
All for Freedom. Bano bawadde ebiwandiiko byabwe eri akakiiko k'ebyokulonda era nako bwe katyo katandikiddewo mbagirawo okubikolako okulaba nga batuukiriza ebisaanyizo byonna olwo nno kifuulibwa ekibiina ekitongole. Julius Mucyunguzi ono nga ye ssekamwa w'ekakiiko k'ebyokulonda alambuludde ku mbeera ebaddewo ku kitebe ky'akakiiko. Ate nga bwe mumanyi etteeka lino lye bayita Political Parties and Organizations Act liwe eddembe buli munnayuganda alina ebisaanyizo okutondawo ekibiina ky'ebyobufuzi o okubeera mu kibiina kyayagala nga bagendera ku tteeka eririwo eryakolebwa lye bayita Political Parties and Organizations Act. So ekibaddewo leero group eyeze n'ereeta ebbaluwa yaayo nga bwe kirambikibwa mu tteeka. Tubalagiridde bwe balina okugenda waliwo ofiisa awo bagiyita registry amabaluwa gonna gajja mu commission we gagenda netugafuna ne bagateekako stamp ne gagenda we galina okugenda era ebbaluwa eyeze bagitte mu registrawo ebbaluwa ejagenda mu kakiiko akakiiko kajja kubaddamu okusinziira nga etteeka bweriragira ate ne babanyonyera ekiddako. Mucyunguzi agambye nti ebbaluwa eno egenda kwekenneenyezebwa akakiiko k'ebyokulonda oluvannyuma bababuulira ekiddako. Tetubadde bbanga ebbaluwa bakagireeta kati akakiiko kajja giraba mu mateeka kalabe bye basaba oba byebyo oba bye bateeseeko bituufu oba si bituufu oba byetaaga okunnyonnyola bwe banaam okukola ki okuwabula bwe banaamala akakiiko kajja kubaddamu kabategeeze ki ekiddako. Naye prosesi muteeka egamba bwanga bamaze okubaggyako akawuwo ne bagamba kale mugende munoonye emikono okutalaga eggwanga nga munoonya emikono egyetagisibwa mu tteeka. Prosesi eyo yonna ebanga erina okuggwera mu myezi mukaaga naye ekyo tetuna kituukako kuba ebbaluwa bakagireeta kati n'akakiiko tekanagifuna official ok etuuse wano mu registry bagenda gitwala mu kakiiko akakiiko kajja kutuula kalabe biki bye bawandiise kabaddemu mu ngeri gye bawandiise. Bannakibiina kino ekijja ekiri mu nteekateeka nga bakulembeddwamu ssaabakunzi waabwe Ingrid Tulinawe babuukudde. Tewakyali kulanga kulala era tewabeerawo ebibuuzo ebirala tusimbudde embalasi tujja kutuuka ku buli muntu yenna mu ggwanga era abakyala mwena abavubuka bannayuganda mwena ababadde baweddemu amaanyi tubakoowoola. Tuyina platifoomu empya gye tuleese ye People's Front for Freedom era we are the Freedom Party. Tujja kutuuka ku buli muntu nze nga national mobilizer by experience omuntu yenna mu district yenna gwe naweereza kaadi eri gye ntayagala kwogerako kati nja kumutuukako nga amuleetera kaadi empya. Mwetegeke ebintu byammwe mubitereeze bye twabawa byonna tujja kubi withdrawing nga tubaweereza ebintu ebipya. Mwebale nnyo mwebalire ddala tulinda electoral commission etuddemu. Bano bakukozesa akabonero ak'essimu era bawadde ensonga lwaki. People's Front for Freedom, PFF. Atusazze okukozesa essimu kubanga tusuubira buli munnayuganda asobola otuukibwako nga ku ssimu omulembe gwe tulimu gwa tekinologiya kitegeeza n'abantu be twagala okukolagana nabo abantu be twagala singa tuba tumazize otuwandiisa nga tuzze mu buyinza abantu jokwa tutuwogera nabo ku masimu gaffe ensonga yiza tukozesa smartphone kuba tukimanyi za buwaze simu lwe mwasobola okuba nazo naye tumanyi ne simu entono eno gye tuyita katochi mu Luganda abantu abasinga byatu okukozesa buli omu asobola okugifuna. Si tetuwadde budde bwegenda kutuddiramu naye nga tubasuubira mu kiseera ekitono ennyo bajja kutuddamu era naffe tetujja kukoowa kujjanga ku ofiisi zaabwe kubanga etteeka libalagira singa omuntu ateekayo okusaba kwe balina okuddamu either bakkiriza oba tebakkiriza ne bawa ensonga zaabwe. So tusuubira bajja tuddamu era tujja kuba tubategeeza kibana batuzeemu. Ekibiina kya FDC guno si gwe mulundi ogusoose nga kyeyubula
Eranga guno mulundi gwa kubiri anti kyasoka kubeera kisinde ekyamanyibwa nga reform agenda wabula oluvannyuma nekifuulibwa FDC kati gyolabako wabula nga kati kirabisa okweyubula omulundi omulala olw'ensonga nti bafuna obutakkaanya wakati mu kibiina ne beeyawuzaamu ekiwayi kye Najja Nankumbi ssaako n'ekye Katonga oluvannyuma kw'ebyo ebigambibwa nti waaliwo emigozi oba n'omu by'ensimbi omuli obulyake obukenuzi n'okulya enguzi anti ng'ensimbi ezikozesebwa mu kibiina tebamanya buvujjirizi wawe buvu. Emmere y'ensigo ba grains mwemuli omuceere, omuwemba, kasooli, ebijanjalo, soya n'ebirala nga bitundibwa nnyo wano mu ggwanga n'emiriraano. Mu mwaka gwa 2015 waateekebwawo etteeka eriraga nti buli muntu yenna atunda emmere y'ensigo alina okugoberera amateeka n'omutindo ogulagirwa olw'omutindo gwaffe okubeera omubi era oguserebedde ddala. Emmere etundibwa mu Uganda yatuuka n'okugobwa mu nsi ezitwetoolodde gamba nga Kenya, South Sudan, Diara Congo n'endala nga kale kitongole ekivunaanyizibwa okusengeka entunda n'engula y'ebintu bya gavumenti kivuddeyo. Ne kaweefube w'okuleeta etteeka lya nnamba 13 erya 2024 erirambika nti gavumenti egenda kubanga egula emmere okuva mu kampuni zokkeezo ezisengekeddwa UNBS ekitongole kya gavumenti ekivunaanyizibwa ku mutindo gw'ebikolebwa. Minisita Mbezo ow'ebyensimbi ku nsonga z'abamusigansimbi Evelyn Anite akinoganyizza nti okutandika nga 23 muwakanya w'omwaka guno emmere yonna ey'ensigo enaatundibwa ng'eri gavumenti erina okubeera ng'ekakasiddwa UNBS ng'eno ye guideline namba 13 eya PPDA. That all government entities shall procure, and I need to underscore this, shall procure grains and grain products from strictly those companies or service providers who are certified by UNBS. James Kasigwa Senkulu w'ekitongole ekikola ku by'omutindo ki UNBS atutegeezezza ng'ebirime bino ebireeta ensimbi nnyingi nnyo wano mu ggwanga nga bireeta obukadde bwa ddoola obusukka eyo mu 3 buli mwaka kyokka nga mu bitabo bye mulimu kampuni 63 zokka ezituukiriza ebisaanyizo okufulumya ebiva mu birime bino. Kyokka eky'omutindo gw'ekibogwe UNBS etegeezezza ng'amakampuni mangi bwe gakozesa tekinologiya omukadde olw'ebyuma ebitalavu nga y'ensonga lwaki obaolyawo omutindo gw'ebyo ebibivaamu gukendeeredde. You find that there are new technologies and some of these uncertified companies are used old technologies. I'll give like the maize mills. Some are still using the hammer mill. And at the end of the day, if all the processes are not ensured, you find that people, on top of the portion we eat, we begin eating iron filings, which will have adverse effects on our health. Senkulu w'ekitongole ekivunaanyizibwa kutunda n'okugula ebintu bya gavumenti ki PPDA Benson Tumuhabwe asabye aba UNBS baweeyo kala olukalala lwaga amakampuni agatuukiriza omutindo gye balinga bo okusobola okumanyisa abantu nga bangi ku bo bakitawe babeera tebamanyi bulabe. I want also to appeal that the certified providers should also register with national register, the register of providers at PPDA, so that it is easy to get the different sources. You can go to the source of UNBS, you can go to the source of the main source is actually register, national register of providers, because all procuring entities, when they are looking for these providers, that's where they pick, especially under restricted or selective bidding. Managing Director wa Uganda Warehouse Receipt Authority Deborah Kyarisimwe nga yakiikiridde Minisita Mbezo w'ebyobusuubuzi General Mbadi ategeezezza nti kino kyandisobokedde ddala singa wabeerawo entereka yaabyo ennungi kale nga balongoosa ebyagi okuyambako abalimi wamu n'abo abafulumya ebivudde mu grains bayite ba producers. The Minister of Trade is supporting the players in the storage arena to put their storage infrastructure up to standard. We already have the standard in place thanks to NBS, and it has been domesticated as a national standard. We have taken it to the ESC level, so we have the East African standard for storage or for warehousing. So we need the right infrastructure, which is in the hands of the associations, of cooperatives, of grain council members,
And we have the standard that we are right now disseminating and making sure that they adopt. Mwanje Robert nga ye ssentebe wa Uganda Grain Cancer akakiika akatwala ebyenyigira mu kulima n'okufulumya emmere ey'empeke oba grains asanyukidde enteekateeka eno. Ono agamba nti bataddemu ensimbi nnyingi ezisukka eyo mu bukadde bwa dola za America 2 nga baagitandikawo mu mwaka gwa 2012 n'asaba abali mu ddimu lino lyonna kale obutakiikira enteekateeka eno nsingo. Mala ebbanga. Fe abalimi era abasunsuzi b'emmere eno ey'empeke tubadde kino kye twagala. Abantu abamu bayinza okukitegeera obubi naye nga amakulu ga kino gategeeza nti emmere esunsulwa oba emmere egenda okulibwa ejja kuba ng'esunsuddwa ng'eri ku mutindo. Abatuuze saako n'abakulembeze ku kyalo Kigombo ekisangibwa mu muluka gw'e Kasambya mu ggombolola y'e Matu mu disitulikiti y'e Mityana balaze obutali bumativu olwamutuuze munnaabwe Walusimbi Ismail gwe bagamba era balumiriza nti asusse okubaliisa akakanja ku ttaka lyabwe lye bawangaddeko emyaka n'ebisiibo. Bano bategeezezza nti omutuuze ono akozesa erinnya ly'ekibiina ki NRM kale okubakaabyanga Kayirigombe bo kye bagamba nti ekyamazima kivumaganyisizza nnyo gavumenti eriko. Akatimba ne bakakyusa ne basiba bulooka nga bayingidde n'ebbali owulira mukuyingira ebbali n'omu n'wano wansi ensawo mu nsonda n'o ne bayingirawo kati mu bikiiko baze batututuula mu nkuŋŋaana ne bagamba po mukulumoze sagala kumenya ssomero lya munnange lwankulaakulana. Kayita Lejjeni nga ye kansala w'eggombolola y'ekikandwa ate nga y'omu ku ababali kakiiko k'ettaka ategeezezza nti nga bba bakulembeze balemeddwa okukwatagana ne Walusimbi ono olw'ensonga nti ono takkiriza biva mu misango gye babeera bamuwangudde. Ye abantu abalinga yisima abeerimbika mu gavumenti yaffe ne batawaanya abantu nga beefuula ab'NRM mbavumirira n'esokuvumirira yenna naddala Mityana North yaffe. Abatuuze bategeezezza nti baludde nga bagugulana ne mutuuze munnaabwe ono era ensonga ze bwe zityo ne zitwalibwa mu kkooti ey'ebusunju eya Grade 1. Omulamuzi wa Grade 1 ow'ebusunju atayagadde kumwatuukiriza mannya atuuseko mu kifo awawakanirwa n'ayita enjuyi zombiri kyokka Walusimbi n'agaana okulabikako. Abatuuze bavumiridde ekya Walusimbi ono okuyisa mu kkooti olugaayu. Niraga nti omusajja yayingira ewaki wa munne kati bamuyita mateeka yebuzaabuza naye nga mazima gamanyiddwa nti yayingira wa munne. Mulabidde mu nsonga zino kirabika Isma bibamwogerako okuva ebusunju ejjayi namulamba nti yabbayo obubbi nawona aleo olusozi obubbi obwenkunala kubanga bw'otunula engeri kkooti k'etuuka wano nejja makage ng'emusamoninze bujulizi nga weebuli neyebuzaabuza tugendagenda ku step eddako era n'omulamuzi avuddewo nga alina kyategedde naye ndowooza Isimoni engeri gy'ayambala engoye za yero n'avumaganya ekibiina kyaffe ky'NRM tugenda muteeka mu kakiiko akamunoonyerezaako. Mu kwogerako ne Walusimbi Ismail ku lukomo lw'essimu atutegeezezza nga bw'atasobola kwogera ku nsonga zino nga zikyali mu mbuga z'amateeka. Waliwo gye nagezeeko eyo owa mwami Ntale Moses gye mwabadde mulina okubeerayo najja n'otajja oba kyekyaganye wangi babadde bampisa enkole kati aziko ekukubirako ndabe lwaki ate tewazi songa za kkooti zirekera kkooti zirekere kkooti kale sebo. This summit will be a landmark event convening stakeholders from across the ICT sector to discuss, deliberate and advance economic competitiveness through strategic and sustainable digital transformation. These frameworks are critical to ensure that Uganda not only remains competitive in the digital age, but also plays a central role in regional and global digital economy. We call upon all ministries, departments, and agencies to actively participate in this summit. We are inviting and gathering people from various sectors, for example, agriculture, healthcare, education, energy, and they are all eager to see what technology can do. So we have this one obsessive aim,
that if we created one neutral platform where all sector leaders gather, there will be a great change because they will be able to understand